era simanyi oba waliwo abadde tatugoberera. Naye namwe nsaba mwebuuzeemu nti gurupu y'abantu abakulemberwa Kyagulanyi b'omanyi obulungi n'ojja n'obeegattako. Nga banywi banjaga. Banywi bamwenge naye ne weegatta okwabo abanywi b'enjaga. Ne bakulonda. Obeere deputy president. Obeere ng'oli mumyuka w'oyo omunywaki. Era n'okkiriza era n'osanyuka bulungi nnyo. Abo abanywi b'enjaga. Era ne bakulonda ne bakufuula commissioner. Lukiriza nana tebobba ne bagamba ngabe nyubenja kati tukiriza mu bubbi kati awone bafuka abanyubenjaga nandi bagambye musomesa abaana nesija bagamba bwe bato Njaba gamba mukuza abaana mubulirira abaana. Nze mpulira abantu ngoye yayogedde kuwala kine ngamba naye lwakuba obudde bwe obw'olweggulu aba papa kugenda mu bifo bimu baamukubira amasasi gya muddamu. Naye naye mu nkola ey'abantu abalala wandibaddewo okumanya nti abantu bwe bayita abantu balina okuba n'ebigendererwa bye bakoze eki bye bayimiriddeko ne bakusindika okukuuma oluggi ate gwe oluggi n'olukyusa n'olumenya n'otandika okutuula ne bali bye bagambye nti tebayitawo naawe newe Jovana ebyo tetubikiriza mu NUP era abo be mulaba nga baagala ebifo bamugamba toli komishona akugamba tayagala bifo naye ate bamugamba toli komishona yalemeddeko nti ki komishona kubanga ye aba akolera Museveni abatakolera National Unity Platform so aba bantu bwe batyo tetubawa nnyo budde buwanvu mwebale ino mwebalira okumpuliriza. Hi everyone, my name is Anita, manager Palm Hotel. We are located opposite Mukwano Mall along Rashid Kamis Road. You can get to us through the numbers on the screen. We have very affordable accommodation, free internet, DSTV, and more other offers. You can follow us on all our social media platforms. We are Palm Hotel.